Okwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mukama waffe yeebazibwe, agulumizibwe, aweebwe ekitiibwa. Kulamusizaako gwe wenna akeeredde ku lutimbe lwa 3 ya BNTV. Ate nenkwebaza kubanga programu eno ensula y'enkya ogisoosowaza buli kiseera. Nammwe mwenna abatufuna ku mikutu egy'enjawulo gwa Vento Productions n'emirala, Mukama nsaba abatuweere nnyo omukisa. Leero lunaku lwa Ssabbiiti. Obubaka buno buteekwa okuba nga bukuteekateeka ate okugenda okusinza, okuŋŋaana wonna w'oba osobodde Mukama wakusobozesezza okuŋŋaanira. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama tumwebaza kubanga abukeesezza ate nga twesunga ogenda okutabaganako naye mu ngeri ey'enjawulo ffenna wamu ng'ekibiina ekyawamu. Era sirema kubagamba nti Ssabbiiti ennungi. Weewaawo tukyatambula, Mukama agenda atutembeeta mpola mpola nga atuyisa mu kitabo kino ekyakubikkulirwa. Omwaka we gunaggweerako nga tukikubye olukwe mu mutwe bwe tuyinza okugamba, naye ate nga twongedde okutegeera obulungi bwa Katonda, nga twongedde okutegeera Mukama waffe Yesu Kristo ate n'obunnabbi nga bwe butubikkulirwa mu kitabo kino ekyakubikkulirwa. Nsaba weewombeeke tuweeyo okusaba tusobole nate okugenda mu kyokuyiga kyaffe ekyaleero. Kitaffe omulungi tukwebaza ne leero lutuwadde ate nga lwa Ssabbiiti mu ngeri ey'enjawulo. Tusaba oyogere naffe Mukama okutandika n'enkya eno, tubeere nga tukkusibwa nga tuliisibwa obulamu bwaffe obw'omwoyo ate nga tujjuzibwa essuubi ate nga tweyongera okutegeera n'oyo omwana we Yesu Kristo gwe watuma. Beera wamu naffe tuwe Omwoyo Omutukuvu atuyigirize ebigambo bino bwe tusabye mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Omulamwa ogwaleero gwe tugenda okwebuulirirako gugamba nti obubi obwokubiri obw'obwakabaka bwa Ottoman. Obubi obwokubiri obw'obwakabaka bwa Ottoman. Kakati olunaku olwajjo twatunuulidde obubi obw'emirundi esatu era ne tulaba nti obubi obwasooka bwayita nga bwe tubadde tujje tutunuulira nga twetegereza okuyita mu wiiki eno gye tumaliriza olunaku olwaleero. Kati olwaleero tugenda kuwenyanjula ku bubi buno obwokubiri oba ku bubi obwanjulwa mu kagombe ak'omukaaga. Kale katubikule Bayibuli zaffe tugende mu kubikkulirwa essuula ey'omwenda olunyiriri olw'13 awamu ne 14. Tulabe ate akagombe kano ak'omukaaga kiki kye katugamba enkyene ya leero. Kubikkulirwa essuula 9 olunyiriri lwa 13 ne 14. Bayibuli egamba nti malayika ow'omukaaga n'afuuwa, ne mpulira eddoboozi eryava mu nsonda ennya ez'ekyoto kya zaabu ekiri mu maaso ga Katonda, ng'agamba malayika ow'omukaaga eyalina akagombe nti, sumulula bamalayika 4 abasibiddwa ku mugga omunene Fulaati. Waliwo eddoboozi eriva mu nsonda ennya ez'ekyoto ekiri mu maaso ga Katonda, ng'eddoboozi lino ligamba malayika ow'omukaaga asumulule bamalayika 4 abasibiddwa ku mugga Fulaati. Twagala okutunuulira ebigambo bino kiki kye bitegeeza. Jjukira nga tutunuulira akagombe kano ak'omukaaga tugezaako okulaba emisango gya Katonda. Katonda bwe yagezaako okufufuggaza bakyewaggula
bakyewaggula bentegeeza abo bwe bwakabaka obwa Ruumi. Jjukira bwali tebwewagudde bwewaguzi kyokka naye ate bwali buvudde ne ku mazima nga buseeredde okuva ku mazima ga Katonda, nga eddiini Mukama waffe Yesu Kristo gye yatandika okuyita mu batume bagenze bagiyingizaamu ebintu ebirala eby'obukaafiiri nga bingi. Era olunaku olwajjo twarabye nti obubi buno oba akagomba ak'okutaano, ak'omukaaga n'ak'omusanvu bwali kwegamba bwolekanya obwanga ne Ruumi ey'ebuvanjuba, Eastern Rome, kwegamba ate nga okusingira ddala etunuulira Ruumi eno eyitibwa Ruumi ensomi oba Roma ey'obwa Paapa. Kale n'olunaku olwaleero twagala okwongerezaawo nga tutunuulira akagombe kano ak'omukaaga akategeeza omusango gwa Katonda ogwafukibwa ku beewaguzi nga guyita mu bwakabaka obwa Ottoman. Mu nnyiriri ze tusomye zino tulabyemu ekyoto ekya zaabu. Ekyoto kino ekya zaabu Bayibuli etugambye nti kyali mu maaso ga Katonda. Kyali mu maaso ga Katonda. Ku kyoto ekyo we wava eddoboozi. Mu bufunze ekyoto kino bw'oba ozzeeyo n'osomako mu Kubikulya essula y'omunaana olunyiriri olwokusatu lujja kulaga bulungi nga waliwo malayika ayimiridde ku kyoto ng'alina ekyotezo ekyo ekya zaabu n'aweebwa obubaane. Bayibuli ng'etugamba nti kwe kusaba kw'abatukuvu. Ayogerwako awo Mukama waffe Yesu Kristo. Kati abayizi ba Bayibuli mukimanyi bulungi nti Mukama waffe Yesu Kristo bw'alinnya mu ggulu atuukira mu kifo ekitukuvu. Bayibuli etulaga bulungi nti awatukuvu aw'omu ggulu waliwo ebisenge bibiri. Waliwo ekisooka n'ekyokubiri. Ekifo ekisooka nga kye kiyitibwa ekifo ekitukuvu, ekifo ekyokubiri nga kye kiyitibwa ekifo ekisinga obutukuvu. Mu kifo kino ekisooka we waali ekyoto kino eky'obubaane okwayoterezebwanga obubaane. Kati mu kifo kiri ekiyitibwa ekisinga obutukuvu oba emabega w'eggigi oba olutimba olwawula ebifo bino ebibiri ye waali ssanduuko ey'endagaano. Nga ku ssanduuko ey'endagaano eno waliwo kye tuyita mercy seat oba entebe ey'ekisa katukiyite bwe tutyo, kwegamba awo nga Katonda waali watuula. Tutegeera ekintu kino mu ngeri efaananako bw'etyo nti kati ku mulundi guno malayika ono alaba ekyoto kino. Ekyoto kye kimu ekyo. Ani ono eyali ku kyoto kino? Tewali kubuusabuusa nti eyali ku kyoto kino yali Mukama waffe Yesu Kristo. Era eddoboozi eriwulirwa nga likowoola malayika ow'omukaaga okusumulula bamalayika 4 liteekwa okuba nga lyali ddoboozi lya Kristo. Lwaki? Kino ekifaananyi tekisobola kubeera kya yeekaalu ey'oku nsi, kubanga ebiseera bino mwe twogerera ebintu bino mu biwandiikirwa byali biwandiika nga biraga ebyo bigenda okubaawo. Naye ate nga ne Yokaana wawandiikira ng'ali ku kizinga Patmo waali tewakyaliwo kifo kitukuvu ku nsi kubanga kyali kyasaanyizibwawo dda, n'obuweereza bwakyo nga tebukyakola makulu ku nsi. Kale n'olw'ensonga eyo kyali kiteekwa buteekwa okuba nga kino kyali kyogera ku ebyo ebiri mu ggulu.
ate nga Yesu Kristo tumanyi nga Bebbulaniya bw'atugamba nti ye kabona waffe asinga obukulu. Ekitegeeza yali ku kyoto kino, ekyoto ekya zaabu, okwegayirirwa ku lw'abatukuvu, okuwaayo essaala zaabwe. Era wano waayimirira n'alangirira n'eddoboozi eryo ne liwulirwa. Yokaana n'awulira eddoboozi nga liragira okusumulula bamalayika 4 abakutte oba abasibiddwa ku mugga omunene oguyitibwa Fulaati. Kakati bino biyinza kubanga byaliwo ddi. Okusookera ddala tumanyi era abasoma obunnabbi bwa Bayibuli, Daniel essula 8 njewe 14 olutulaga nti amakya n'amawungeera 2300 watukuvu ne walongoosebwa. Bw'obala ekiseera ekyo okuva mu mwaka ogwa 457 BC we gutandikira ng'ekiragiro kiyise okuddamu okuzimba Yerusaalemi, Bayibuli etulaga emyaka egyo nga giggwako mu 1844 awatukuvu ne walongoosebwa. Akabonero akaali kalaga nti Yesu Kristo asala okuva mu kifo kino ekitukuvu okuyingira mu kifo ekisinga obutukuvu olw'omusango, olw'okusala omusango. Kale bwe kibeera nti ayogera ebigambo bino abyogerera ku kyoto kino eky'obubaane ekiri mu kifo ekitukuvu ate ng'ayogera ye Mukama waffe Yesu Kristo, kiteekwa buteekwa okuba ng'ayogera omwaka guno ogwa 1844 tegunnaba. Ekitegeeza ebyogerwako wano biri mabega wa mwaka 1844. Ekitegeeza nti n'obwakabaka buno obwa Ottoman byonna bye bukola bubikola mabega wa mwaka guno okusinziira ku kabonero kano ak'akagombe ak'omukaaga. Era okuyita mu byafaayo n'ebyokuyiga byaffe bijja mu maaso awo tujja kulaba bulungi nnyo nti kino kituukana bulungi n'ekigambo kino kye njogedde, nga okuyita mu byafaayo n'ebyabaawo byonna biraga nti byabaawo ng'omwaka 1844 tegunnaba. Mu bufunze byabaawo mu kiseera nga Yesu Kristo akyali mu kifo ekitukuvu nga tannaba kusala kuyingira mu kifo kiri ekisinga obutukuvu. Kale eddoboozi lino Yokaana aliwulirwa, era nga bwe nkugambye nti tulitwala okubanga gyali lya Mukama waffe Yesu Kristo nga ye kabona asinga obukulu. Ate bamalayika bano 4 be baliwa. Kusookera ddala eddoboozi liva ku nsonda 4 ez'ensi. Bamalayika basibiddwa ku mugga Fulaati. Bamalayika bano balabika nga tebasaasaanye kubuna mu nsi yonna. Bw'oba osomye mu ssuula ey'omusanvu eyakubikulirwa lunyiriri olusooka lwogera ku bamalayika 4 abali ku nsonda 4 ez'ensi. Kwegaba balaga nti bali mu bifo eby'enjawulo okwetooloola ensi eno mu nsonda 4: obuvanjuba, ebugwanjuba, obukiikakkono n'obukiika obwa ddyo, obufunze ensi yonna. Naye bano ate balabibwa nga basibiddwa ku mugga Fulaati. Kitegeeza nti baalina we bagenda okusinziira okulaba nga baleeta omusango gwa Katonda. Era ekigendererwa kyabwe kiki?
ekigendererwa kyabwe kyakuzikiriza. Lwaki? Bwe tutunula mu Bayibuli ne tugezaako okwetegereza akabonero akakwata ku mazzi, kuba omugga guno fulaati, ebyafaayo biraga nti omugga guno gwali gukola booda nga we gulaga ensalo eza ggwanga lino erya Buturuuki mu buuyi buli obwebugwanjuba mu west, nga omugga guno gwe gukola ensalo. Kakati bamalayika okubeera nti basibiddwa ku mugga ogwo kitegeeza nti kyonna kye baleeta kirina akakwate ku Buturuuki, ate nga tumanyi nti mu Buturuuki mwe musibuka obwakabaka obwo obwa Ottoman Empire. Naye ate ebyafaayo ne Bayibuli bw'eba ekozesa amazzi omugga eyina bwegwogerako. Bw'osoma mu Isaaya essula ey'omunaana olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana, Bayibuli bw'eba eyogera ng'eyogera ku bwakabaka obw'Obwasuli nga balumbagana Isirayiri, ebwogerako ng'amazzi ag'omugga ag'amaanyi era amangi okusukkirira ensalo ze zonna, era tulaga nti amazzi gano gakuyiika ku ttale lyonna. Kale ne kirabika nti akabonero ak'amazzi emirundi mingi mu Bayibuli naddala nga kakozesebwa ng'omugga, kayimirirawo era ne kakiikirira ebiseera eby'entalo n'obulumbaganyi. Njagala nsomeyo olunyiriri olulala wano lwongere okukakasa ensonga eno gye njogerako. Kansome Yeremiya 46. Yeremiya tugenze mu ndagaano enkadde. Yeremiya 46 olunyiriri olw'omusanvu awamu n'olw'omunaana. Yeremiya 46 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Bayibuli bw'eti bw'egamba nti ani ono agolokose nga kiyira, amazzi ge geesuukunda ng'emigga. Misiri yagolokoka nga kiyira, n'amazzi ge geesuukunda ng'emigga. N'ayogera nti naagolokoka naabikka ku nsi zonna, ndizikiriza ekibuga n'abo abakituulamu. Yeremiya ayogera ku Misiri. Misiri alabika nga ajja ng'omugga, asitukanga n'ekigendererwa kyaki kyakuzikiriza. So Bayibuli bw'ekozesa omugga guno fulaati esonga ku bigendererwa eby'obwakabaka buno bwa Ottoman busibuka mu ggwanga lino erya Buturuuki oba Turkey, nga n'ebigendererwa ebyo byakuzikiriza. Era akabonero ako mu byafaayo kaali kayogera ng'era koogera ku nsalo ezo ez'ensi eya Buturuuki. Ekitegeeza ke kabonero ak'omugga ogw'amaanyi era ogw'amazzi amangi. Era fulaati kikozesebwa nnyo mu byawandiikibwa. Bw'ogenda n'osoma ebyawandiikibwa eby'enjawulo ojja kusangayo omugga guno fulaati. Era tugamba nti kyakulabirako kituufu ekyo aba Ottoman kye baakola ku nsi ze baawangula. Njagala ojjukire nti bwe tubadde tujja nga tutunuulira obwakabaka buno bwatambulanga nga bugenda buwamba, bugenda bweyongerayo, naye ng'ekigendererwa ekikulu kyalinga kyaki kyakuzikiriza. Kyova olaba okukoowoola kuno Mukama waffe Yesu Kristo akukola basumulule, kubanga bwali akabonero kano kakwolekanya obwanga ne bakyewaggula abaava mu mazima ga Bayibuli, mazima ag'obwakatonda. Mujjukire Bayibuli eyina olunyiriri olugamba nti eyogera ku ggwanga ndoza lya Isirayiri. Nedda, waliwo eggwanga awo lyeyogerako
ayogera ku ggwanga Efurayimu ndowooza nti yeegasse n'ebibumbe mu mukole ki mumuleke. Buli lwe tuva ku Katonda atulika ne tusaanyizibwawo. Obulimba n'engeri ezifaanana bwe zityo tuyinza okuba nga tutunuulira ebintu bino nga tubiraba jasiti mu ntalo zokka, nti waliwo okulwanagana okw'amaanyi kituufu kyaliwo, naye ate waliwo n'ekiseera ekyekizikiza mu bitundu ebyo eby'ebuvanjuba. Obwakabaka obwa Ruumi bwali buzze nga bugenda bweyongera nga bugaziye n'okutuuka mu bitundu ebyo bya Eastern Europe. Kale nga tumaliriza ebigambo bino, njagala kutegeeza bwe nti akabonero kano ak'omukaaga tugenda kuba tweyongera okukalaba okuyita ne mu wiiki eno gye tugenda okutandika, nga twongera okunnyonnyola ebintu eby'enjawulo ebikwata ku kabonero kano, na biseera ki we kabeererawo, na biki ddala ebyatuukawo, era Ottoman biki bye yakola mu kiseera ekyo. Naye nga kye tulabye ekikakafu mu Bayibuli mu nnyiriri zaffe zino ze tusomye nti byabaawo ng'omwaka 1844 tegunnaba kutuuka. So awo tugenda okuba nga tutambulira. Naye kiki njagala weetwaliremu? Tulina kabona asinga obukulu mu ggulu. Tulina kabona asinga obukulu mu ggulu. Amanyi ebyafaayo by'ensi eno nga bwe bigenda okubeera nga biddiriŋŋana. Newankubadde nga tuyinza obitunuulira bino eby'entalo naki mu ngeri endala, naye ate Yesu Kristo yali alangirira ebigenda okubaawo. Yesu Kristo yali alangirira bigenda kubaawo kubanga ye alanga enkomerero okuviira ddala ku ntandikwa. Kale tulina kabona asinga obukulu mu kiseera kino, taati mu kifo ekitukuvu naye ali mu kifo ekisinga obutukuvu ewali Katonda Kitaffe. Tukyasobola okutwala essaala zaffe maaso ga Katonda ne zituuka direct okuyita mu Kristo Yesu. Kale emisango gya Katonda nga gijja ku nsi, nga bwe twalabye olunaku olwajjo nti obugombe buno nga bujja nga bulangirirya kaseera akakatyabaga, naye ate mulimu okuyita okw'abaana ba Katonda okudda eri Katonda. Mu kagombe kano ak'omukaaga tulaba nti tulina kabona asinga obukulu ayimirira mu maaso ga Katonda. Obwesige bwaffe tubuteeke mu oyo kubanga ye muwolereza waffe, yatutegeera, yamanyi buli kimu ekyaffe. Obutyabaga nga bujja ffe tunywere kubanga tumanyi nti tulina ow'amaanyi gwe twesize, yakola mu ffe ate ng'ayimirira mu maaso ga Katonda, omuntu Yesu Kristo. Kale obwesige bwaffe katubuteeke mu oyo nga bwe tuyiga ebyafaayo bino Bayibuli byetwanjulira, ate nga bwe tumuteekamu obwesige nti ye amanyi ebyafaayo by'ensi n'okuddiriŋŋana kwabyo, amanyi obulamu bwaffe era asobola obutwala we bugwanidde okugenda mu kiseera ekituufu. Nsaba Mukama abampeera omukisa. Njagala n'okubaagaliza Sabbiiti ennungi. Buli alabye obubaka buno funa w'ogenda okusinziza osobole okwetaba wamu n'ekibiina ekinene nga tukuŋŋaana mu kukuŋŋaana okutukuvu okw'okusinza Katonda. Kale katusabe. Kitaffe omulungi, weebala okwogera naffe ebigambo bino ebyebuziba ng'otubikkulira ffe ab'emirembe gino ebyo ebibaddewo mu byafaayo ebyayogerebwako nga tebinnaba kubaawo. Kitaffe omulungi, tusaba nti nga bw'osobola era bw'omanyi ebyafaayo by'ensi, naffe watulaba nga tunaabaawo. Obulamu bwaffe tusaba gw'oba obufuga, gw'oba obutwala mu maaso, nti n'ebyo ebitannabaawo otujjuze essuubi nti nabyo bijja kutuukirira, n'okusinga ennyo nti Mukama waffe Yesu Kristo ajja kudda atutwale gy'ali, tuve mu nsi eno eyonooneddwa ekibi.
tusaba Kitaffe omulungi obeere wamu naffe otulungamye era otuyigirize tuyinzise okusinza mwoyo n'amazima olunaku olwaleero mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Mbagaliza okusinza okulungi. Kisa kya Mukama kibeere wamu nammwe. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.